Abantu ab'enjawulo mbadde Katikkiro eyawummula Oweekitiibwa Dan Muliika nga yabadde omugenyi omukulu akolanga Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Kibaate eyaliko omukulembeze wa FDC Dr. Kanukiza Besigye Kifeefe ssaako bannabyabufuzi abalala bakunganya okwebaza Katonda. Olw’obulamu bwakyeyazise yaliko mbaka wa Makindye East Parliament Haji Hussein Kyanjo kati emyaka 20 ng'omukolo guno gubadde ku kitebe ky'ekibiina kya Jeme Mengo. Ku mukolo guno akolanga Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Kibaate kwasinzidde n'avumirira ebikolwa byabo eby'okwerinda eri abasiraamu okuva eri abo bebateebereza okuzza emisango ne babata nti kino kikyamu era n'asaba gavumenti okukoma ku bakuuma ddembe. Buli muntu alina walengera ekituli ky'amateeka naye tewaliiwo mbeera yonna ekkirizibwa kutta muntu mu nsi nga tomaze mmutuusa mu mateeka kyegalagira aga Katonda n'ag'ensi. Ebintu bino bwe bijja n'ebikolwa oluusi bitandika okulowoozesa ensi. Ndoza basilamu balina ekizibu kye bakola bannaabwe ababakulembera. Ekibi ekiriwo bwali butakyogera naye singa bakyogera kyalisaliddwa amagezi kyandibeera ng'omuntu awulira ensi ajagala bw'omu naye kyangu nnyo abantu okubategeeza nti nsi njagala bw'omu mu nviire ffe ne tudda mu nnyuma ne tutuula n'okulembera bw'okusanga tugenda nga tukomawo ekintu kyangu nnyo. Sheikh Kibaate agamba nti eky'okukuba abantu ababeera bakwatiddwa amasasi kiteekeddwa okukomezebwa abantu baweebwa omukisa okugasimbagana n'amateeka nga singa kino tekikolebwa kizibu famire z'abatibwa emitima gyabwe okutebenkera ne bafuna n'endowooza enkyamu eri gavumenti. Naye kati mu ngeri eyo tugamba nti bannaye temutuleetera mitima gyekalakasa muveeyo mutandika okukola ebituufu tutandika okukakasa nti muli batuufu. Ensonga y'okutta abantu mu ggwanga abe musiraamu abe si musiraamu eyokusiba omuntu yenna abe musiraamu abe si musiraamu mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa si kituufu era abakikola bakola kikyamu. Akulira ekibiina kijje Maji Asumani basaalirwa ayagala gavumenti etekewo akakiiko ak'enjawulo kanoonyereze ku kiri emabegawo okutta abasibe ababeera bakwatiddwa ng'ekitali eky'eggwanga lyolekedde akaseera akazibwako abantu okutandika okutta bannaabwe mu ngeri y'ekifamukokko. Real basic intelligence. Omuntu eyabadde adduka ate amasasi gafulumirira eno mu maaso. Does that make sense? Gayita mu maaso. He was running away, not so. Naye the bullet wounds are in front. Ensonga yonna eyinza okuleeta obutebenkevu mu mitima gy'abasiraamu n'ebitima bya Nayuganda nga gavumenti etaddewo okunoonyereza okwetengeredde eri abantu bano bonna ababadde battibwa mu ngeri etategeerekeka. Dokita Kanukiza Besigye Kifeefe ne bannabyabufuzi abalala nabo tebabadde na bigambo biwomu eri gavumenti olw'engeri gy'ekuttemu ebyokwerinda mu kiseera kino etamatiza. Ni Kyanjo y'omuntu atasobola kugulawo akamwa ke nga talowoozezza ku buli kigambo ky'agenda okukola ki okufulumya ate nga buli kigambo ky'afulumya kirina amakulu manene. Nze kyengamba kwe kuba nti embeera etuliko ffenna ekoleki eveewo era nze n'agange nja kusigala nga ngaleeta mu lutalo okulaba nti embeera eyo ekola ki. Abogezi ab'enjawulo beebaziza Haji Hussein Kyanjo olw'ettaffaali lyatadde ku by'obufuzi bya Uganda n'okubeera omukulembeze w'ekyokulabirako ekirungi. Nali naye mu palamenti y'omwenda era nga bw'agamba ekyo kyagenda kyabategeeza tobaamu na kutya kwonna nti bujja kutya ng'akoze ekirala. Omuntu n'atawozesebwa n'akwatibwa nti suspect n'atalinyisibwako na mupoliisi seero n'akubwa amasasi kigambo ekyo kinene nnyo palamenti gyetudde ng'erina okusitukiramu eveeyo. Batta bannansi nga beekwasa nti abadde adduka ne bamutta olusoose bw'oba wajja n'abasirikale 10 nga muzze okusaakinga n'abaddukako ne mumwokya ebyasi kati ate omulundi omulala lwaki era ojja n'abasirikale 10. Katikkiro wa Buganda yawummula Oweekitiibwa Dan Muliika nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno ajjukiza bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti okunyweza omulamwa gwe baliko ogw'okuleeta enkyukakyuka mu bukulembeze bwa Uganda. Ab'ebibiina by'obufuzi mutuyamba okutuoganizinga okwegatta naye nga twegatta tumanyi gye tulaga naffe ffennyini tufube n'okusoma civics. Lwaki nkuba akalulu gavumenti kyeki nfunamu ki n'ebyo bwe bityo. Ye Haji Kyanjo yeebaziza bonna abakoze obutaweera okumujjanjaba kyokka n'abotola ekyama nti mu kiseera kino ekirwadde kya kansa kye kimubala embirizi ng'abasawo bamutegeezezza nti obutwa mu mubiri bwagenda bukendeera. Omulimu ogwasooka okunkolebwako ogw'obutwa gwe gukyantawaanya n'ekyo si bwe kiri ogwo abasawo baali bagugonzezza nga nange ntandise okumanyira embeera eyo naye obulwadde obulala awe bwajjira obwa kansa nabo ne bunzize emabega mu ngeri eyo.
Mungeri yoku sime birunji vya kole dechi vina cha chijema. Wamune guanga lio no kutualiza mwaliwe chifana nyiche. Echiasi gidwa munda mbugo we chitebe che chibina chino. Nga yasoke deda loko kole wachino chiyambe kabantoku mujukiri rangako. Ronald Chitanda, BBS Telefaina, Ageesigika. Chifana chiecho, baso hundo kusiga hajuse nchanjo.